Amanya ne doboozi nze isima kya usimu biru biri mu maaso kojja w'abankuba kyeyo nga kojja mbayamba mu nsonga nga zino katugambe nti nno oli eyo oyagala gendako naawe emitala w'amayanja okwenogera ku nsimbi naye ng'onoonyezza kampuni entuufu ekubuze bakufezeefeze jangu kojja nja kukuyamba oyagala genda mawanga nga gano Saudi Arabia, Dubai, Qatar ntuukirira nja kubanga nkukolerako bulungi otambulire mu budde jangu tukulage nkulage kampuni eziri genuine jangu nkulage kampuni eziri registered zinasobola okuyamba ne bw'oba ng'ogenze ng'ofunye obuzibu isobola okukubeererawo naawe ali eyo nga oyagala passport within 3 days jangu ntuukirire nja kuyamba ng'oyagala okutambulira mu budde naawe omulala ali eyo nga wafuluma eggwanga naye nga oli mu kiyumba ky'omuwarabu toyina buyambi akutulugunya kampuni tefaayo ntuukirira for guidance and counseling jangu nga ddala ng'oli Kawempe ofiisi zaffe ziri Kawempe Lugoba along Katoke Road tujja kubanga tukukolerako bulungi nnyo essimu zange abali e Uganda eri 0751 784385 naawe ali eyo emitala w'amayanja WhatsApp yange eri +278 18 48 8 kanjibadiremu +278 4 8 4 18 8 jangu tukuyambe jangu tukulire kola ku research tujja kulabanga tusobola okukuyamba mu buzibu bwonna bwonna bw'oba oyagadde sigadde ndi kojja wamwe isima kya usimu biri mu maaso. So hungry. Yes. That's my baby. So nice. Kati nze mfumba wano.
oyogedde mu gwa. Kizibu kino byofumbi. Na olimba. Bichi bino byofumbi. Tishadi nawe. Ne mama nawe gukusinze. Buli kimwe kikolo oli kusimu. Buli kimwe kikolo oli kusimu. Noseka ngo oli kusimu. No fumba ngo oli kusimu. Newe mula mwole na kusimu. Sean, buli kyakola abeera ali ku simu. You see? Obirabe byokoze? Obirabe byokoze? No, baby, you are joking. Kati biki bino? Imagine. Ngera okkiriza bigambo by'omwana. Yate nedda. Sinaba kuteeka mu kumunya omungi bwe kutya ebintu nza bifumi entadde mu byomwana. Kuzemu. Bw'obanga oli ku simu, oba oyogera ne baani? Oba oyogera ne baani? Njagala okumanya baani bobeera oyogera nabo ku masimu osuke n'okunfumbira ebintu ebifaanana bwe biti. Richard, you are joking. Ky'ogamba ogenda kutwala ebigambo by'omwana. Sigwa bifumbye? Watulinawo omukozi? Then kitegeeza ki? Okay, I'm sorry. Kansule enjala. Richard, Ekigendererwa kyo kibadde ki? Olabudde ddala Richard nga a mistake. Ate nsuubira okuba nti gweyogeddemu omunyo. Omunyo gwe ntadde mu ngutegedde bulungi mbadde ngumanyi. Nze sinakwata ku bintu byo. Hey. Era naye woto w'ofumba gw'oyinza okusukka waawo. Era onawe w'okoma ng'ofumba. Takubye ofumbye. Ngenda kusasula. Ngenda kusasula. Ekyo nkusuubiza. Byonna bikole. Kale, Sean, bya ddala. Amazima, nze nagamba. Sibangako ssente zo. Era ndayira, wallahi billahi, sitwalangako ssente zo. Zisiri mubi, olaba Sean. Nze Tata Pato, nze Gerald. Siba, siri mubi, era sibangako. Bwoba olowooza nti oba nakwata ku ssente zo ne nzitwala, bambi nkusaba. Kijjemu, nze sitwalangako ssente zo, ebya ddala. Kibadde ekikumpisizza wano, nga njagala kutegeeza nti ssaawa yonna ogenda afuuka taata. Obudde obutali bwewala. Kufuuka taata? Ate ntya naawe. Kikera awo Sean toba ng'onimba. Ky'ogamba ndi lubuto? Ndi lubuto? Leka ate naye kuba musiru, nze ali olubuto. Ate gwe abeera olubuto? Yateeka ti awo oba olimbi. Olwange? Nawo, musisi, tekisoboka. Tekisoboka kuba. Kubanga nze, ng'ebyolubuto nali sibirinaamu, tebyalimu. Era kati nze niiwe, bw'oba omanyi nti oli lubuto, munnange, ebyolubuto tebyalimu. Era kati ogenda lufundira eky'okukola. Ssebo, togezaako n'olowooza nti n'ogenda kwegaana luno olubuto. Togezaako n'okirowoozaako Gerald. Gerald luno olubuto olulwo. Ate era guno omusaayi gwo. Tojja kulwegaana nze nkubuulira. Nze olubuto sirumanyi. Nze sikiinamu buzibu. Wabula nze kye tugenda okukola. Nze olubuto bw'oba oyagala nti tuwandiike n'obuwandiike tugenda bukola. Nze newaddeyo sikiinamu buzibu. Tugenda kukola obuwandiike olubuto tukugabire bugabizi. Mutima mulungi. Nkuwadde bubi. Ky'ogenda olukolera. Bwe tambula butambuzi. Noonyamu abasajja bobadde n'abasajja bangi kyalo. Noonyamu omusajja yenna. Lumusibe. Nze ndikuwadde. Sigenda kujja kukubanya nti oba lubuto nti oba ki. Naye Gerald otegeera. Ntegeera. Kubanga singa mbadde sitegeera. Nandibadde nkkiriza olubuto. Ne kati engeri gye ntegeera nze nkimanyi. Nga olubuto nedda. Ky'ogamba omwana y'omuganda ogwamalaya n'agemerako n'atuuka n'okufuna olubuto. Yabulemerako. Yagaana, omwana oli yagaana. Ate divine teri kintu kisinga kunnuma. Ekimpulira nti kinnuma.
Nga kubati mbasaji yao vondabo nabo naba sumi dizwokwela watata lubutu. Muli mbawa mkwa nunguwa nge best friend ifanfe. Puli anga chinuma. He? Omwana kwenda tuza na embuli dida. Nembu gamba vulichimu mwana na agana. Kati ngeda kumu nyonyola achia mkazi watu. Oli omwana taina uzimu. Divine ipanga dene mkwa nunguwa angoyo kumale miyanga. Taina uzimu nubwa. Okuja kwa kulemera mbufu mbabutari mmakulu. Nukwe sila kuchita jechita tegele. Echita jechita ina gama chobachi obachi obachi. Ola mkazi watu agumie. Buli mzaha gugumida. Kati yata ulina chino. Omutu wale omutu wala bawe sister wangi. Mutu fuchigena kuhuko labu. Nino kwa simu ya ambie. Na yomani. Omano yomuleta amiri wanunawe. Tumutu wale kei wapasta msabileku. Pasta wafena gamba tale mwa. Ebi habikola ko. Abo taba manya bateleza. Mulete. Divine. Kati hati kukuswala kwenyini. Mkwa tisho ni mkume wanungambe Richard. Ntimunango mkazi unu nalese muganda wange. Ahino lubuto. Luliko batata abasuka mbasa. Wabuda. Ahino lubuto. Uwe yafuna mbwa malaya. Uwe tamanyi wajiruafu. Wabuda. Ebi mwenda kuswale ebyo. Zesima ina chakula. Niyo mtu kwenzi mbo kuluma yesi. Muganda wange. Ye mkwano wange. Abu na abu nedogu ili. Wabuda. Wabula tero kwa ate Sharon. Omugati ne Sean. Ochitegede. Obo genda kulumu omutu. Ochitegede. Sharon ni mugati ne Sean. Ngate Sharon ni alina lugutu. Dala. Mbami ono. Wachu nwembera onze kane Sean. Sa ula mbute tenkanya. Nitwe tenkanya ze manika. Tio bai wenyigo wa njigiri zanze nganze nenchivako. Tomanyo uli wanabili. Sima ina chakula. Nechi ndwe singo kunuma ye muganda wangoyo. Agenda isi wabu bibambi. Agenda uli denako. Agenda kujalo zambuli demoru kwe. Eh? Omutu mbutu ufubambi mkazi watu. Si yali ya mtu vayi nanyo. Na yali loyo munda muti magwe. Ye mtu wako agalanga wote. Na ukenga mfako. Buli kambambi. Wabera wa kamama ne kajao ne kandava. Nense mkukawinu vienta gale vienta zala vienta gamba. Naduka na jia. Buli wambambi ya manyawo. Tafa yota kwe kanya. Kataina mu ya dobuzi. Nesi manje ngenda kwa ya mnyuanyi wange na lukengi. Simanyi. Kwa simanyi wanachi uri na mganda wange. Mwesiga, mwagala, anjagaliza. Na lukengi ya mtu kwe mpanga, dena yugo suri ya nkoka mtumchikaka. Asani kwa ya detaina chinji. Nengolo wa mtu wa dalalilo yo. Chigenda muko la uvinyo. Olaba ya yombanga tandafuna lubuto. Negeza ako chensura nendozo mwana alivudeko. Utute wano. Utute wano ndaba buna ufana njivo. Utute nga siku lawa. Ndaba ufana njivo wanyuma bulala. Eee. Nekuwa wala wanyizo kutuwa nyuma. Wanyuma. Uwaji. Wanji. Mkamutaba njivo. Nga tade agama chakeda kubira unakuru. Ugamba idithi, hey. Hii nawe. Kakati abera wanonga yebo, wakolewo chirichadi watazi. Ya tugamba agenda sura yoru na kuoru rumu. Kati hate kati oru wa kanyumirweko munamu siba watali wa mbeza wakati. Mami nawe, ya agenda kusinsireyo. Kakati wanabera wakola wachi, nawe inabu inyi fujo mfujo. Akobewe wakasa mze, sagala wakasi batamla tamla, orimu kama ninazi. Muno kanyumirweko. Anyumirweko. Anyumirwachi mami. Wabeluwe, wanyumiruwayo nani. Kati wabeda wanongalisha ditali waba kola wochi. Kale. Hey, Sanjo, kula. Edisi? Yango tu. Edisi, we? Na, lutu Sanjo, so kula ba. Edisi, wu. Sema itali. Ihi, munang. Tufusa mizimu tetu chalabi katuli visikiriza. Jango tu lideko wano. Imwe, he? Nze mumpa Edith mbavire. Nze sile langa kwa mutimu eruzi inga. Banga liye maze mwusi. Sidiri inga kona bantu nga tebate gela bako mabatu uka. Mwe katobula mwa mwe watu uka newe muriwo. Temucha ina chidako mwatu uka mwate lela. Mwana wangoza kuyomba. Temu ina chemuri na emwe na mwate lela mwatu uka. Nze hili wiganda we apo vili mkuchigomia makaga angi. A makaga angi vika sanyi zao. Apa yono nye bulichi mwe wangi. Sio tegele kwa dea. Kwenyeo, sirika. Tojanga wana kutuwe kanda mkasera mbo utufuma eh. Nafete tuliba sanyufu. Eche chwala chi apo, chatu wala Richard. Chulika.
nafe bawala bano tusiba njala tetuina sanywa tena mulundi no baba government simanya chatwa chikado baba na abatwala makabu ebyo bibyo todda ngono nyabo tulekanira ze kubulira Oliver Mwana wange kaka na amanyi tegalia embazi singa ye wata. Ita watu ule wano tuogere nsonga tuzimalirize bulungi. Oliver, simu bubi. Wabula nze mpe Edith mbavire. Ebya mwembive mbwe mpa Edith. Nga tuchita. Mubulungi. Ndecho chwe mbavulida. Saga la kuda ukulebu kana na mwe. Nga tu wali wakozili niye na. Just njia galati ntuchimu Edith. Echo kutwala Edith sise nsonga jangwa tulira wano tuogere nyao ne Edith goyogerako taliwo ainaje alaga era tambla mirembe tuogende bakazi mwe busiru mama nze banga yomaze ngandiringa nawe nalisi manyinti totegera nalisi manyinti no busiru bwa mwe bwatu kakuleve ya wakulu obwe wayeru kirawe no linga mabere gambwa obweru bwe bukuruma obweru musango Bwana yaru kamusango, abantu bakunonya bagula bizigo bonangira, kitegeza kye chikuruma. Eliyo mwero musirunga gwe. Bayana na basiru. Nyabo, si Michael akulogende. Tumanyi na wali amlogende. Kali bela wao. Oma mwanzungira mwalali kawalia kubisa. Mwana tukunta kamanyi na tukaya no nya kubisa. Genda. Damlogende. Tosirenda. Damlogende kusire. Oma mwanzungira. Genda. Kati mbwenga boye. Genda. Bwenga boye. Genda. Gwe, wefuge. Nzelja bayo la mwena mwena bakwa temba sana. Toila vyonji sati. Toila vyonji sati. Kenda uzume. Ounye islami sawa na kukwa na kukwa. Mkoma wala kuchima Edith mba wale la kuhuli. Laba nono. Tupire. Katino ulalangenda kukwa kukubi. Tupire kenda kenda kenda. Kenda yewe na kenda. Kenda kenda chimpula. Tupire kenda. Kalabe. Mkusende saka tere kubwa unye mbisirani. Na yele mkwata kukwe. Kenda. Zatamba uli de. Mkoma wale na kuchima Edith. Mkoma wale kuchima Edith. Mwende wa nongoja tufume. Mwende na mwende na kwenye na chindako. Kaya kanono jilo kwa ujiwa mwende. Saka na kukwa atako mwende. Wanapane si ya tere. Tuwala manya tuwala tatera. Tuwala manya tuwala tatera. Wale mkulupu chaba mala. Genda tufine. Na mwende msana tuwala mala. Genda mwende na mwende. Na yenga na mganga Olivia. Ete chuwala chikwano cha apo. Kati wabula mala ya chivusuka. Kwa mani wabanyo tena chikwano cha apo nao. Kakati ama uli na chikanja yo chitanga si chikwano cha. Mwende Ha? Ndeka mama. Wewe chikombo za nochi leta wano. Omwana atuse. Buli waja na vuma. Buli waja na vuma. Luli ya mpita muhumba tu. Atala mika ya ine bigenderu wapi. Ah ine bigenderu wapi. Ne bichari olivi. Ne chaji ni fichino. Ncheke nge. Kato ucha uturu erwani. Nandi baby. Awe doli wano. Ya ndi wano. Emili mureru tiji. Wana nko yinyo. Mveyo wala mba hoima. Eh, Ongambi uva wala wada vaho imu. Kulika yu. Uga ino mgunu merani nitaga muka masaji. Ako ukafumi. Nitaga muka masaji. Serious, nitaga mfuni ka masaji. Kuvanga, umubili bunda guna guna. Ako ukafumi. Thank you. Ako ukafumi, kuma zoka kuma. So, ndoza tugendi tuwe wake. Tugendi tuwe wake? Okay, kasi bawa cha ya gara cha wali msaji. Madendo uza, tipuchine nchio mwana, kukufuno mwana. Antuni, okumatu walizeyo kwa mduwali yo. Yeah, because, you know, nina mkwano gwange, ya ngambi, ya ndagiri dai, waliwe duwali yo. Na imbu gaino wawe mwungi. So, expert. Nga sabanti, at least, tuchiwewe chance, tukende tulabe, what's wrong?